Bye bye. Dabajako you ask chotamani, ask. Don't fear. Always ask. Bye. Make friends. Ask chotamani. Tugenze totwelekedde. Nawe ogenza mutoyi. The good thing about this school. Bye Isaac. The good thing about this school, Katieno, building section. Omwana atandikirawo by S1. Omwana abeera tugeze kale omuzadde school fees nezikubula mu S3. Ndabye projects z'abaana ze bakola. Abaana S3 already omwana aba mu S3 kyokka n'atunga engoye. Batunga ebitengi designs ennungi. Baba manyi okanika kuzimba. Bamanyi okubajja like kwegamba balina engeri bakolamu curriculum yaabwe nti omwana asoma bino ebya UNEB bya bulijjo ate n'asoma n'ebirala ebituyamba mu day to day life. So ekyo kirungi. It's good. Nezireeta omu ku bazadde. Nezireta omuzadde mukama. Mukama luno luwedde. Oli abadde ne kesi ekigwe bagimugobeza. Layira walayinze yadde ati jambo mbawe kesi ziri eri. Tugende. Bonna bayino ba iko bibati. God thank you. Bana tubamaze. What a day. Anti ziri bazisana. Kale sebo. Oyo mwami angambe shifa yongero baserebu fe tukifunamu. Wowe. Isaac esome oli mususeeko n'atya. We are so excited. We've done it. Mary. We are winning. We are winning, Sarah. Yeah, abana bali mu ssomero. We've started a new life. Hey, Isaac afunye sabuni. Abadde alina sabuni ayoza n'anaaba. Salo yona mwe mujja tutwalako. Ewammwe mujja tutwalako mutwaleko. We've made it. I feel like shouting. Tugende bane tuliye ekimere ekirungi. Tuguno muyoye mwagala kulya ki? Nkoko, you want chicken, Andrew? Ani ayagala embuzi? Since we are in Namugongo katugende waliye kasangat. Tulye embuzi eri ey'oluwombo. Simanya kawombo. Bagiyita kawombo. Tulye kubanga abaana badde bansuza sebase. Bajuli nga tebakyakumanyi. Nze kugaye twayisinganyiza. Juli takabye. Nga takyakumanyi. Basanyufu ekisooka. Kanaitiko kaba yesungo kambala. Obuliri bwe abwesunga. Engatto mpya, bupanti bupya. Kusoma babagambye panti ezimu nneneko size. Like naguze many. Ezimu tuzitereke tunazibaleetera. But size was okay. Kobo. Uyu Andrew be bakola shopping nereira. Andrew nereira be bapima nika z'abaana. Naye nze munemboko omwana ne bwagabirako omwana omulala abatayina. Aba afunye n'omulala. Zibadde nnyingi nnyo. Nabenkya bafuna uniform. So batugira ku vidi bagenda bba nabo bayina. Obugatto obupya. Ebiri wa mukwano. Sobola okwewa the best. Feeling proud. Banange mwebale. Obutawero nkozi bafubayina. Tawero besi
sibawo nga bavonaaba. Oh my god. Our kids. Nze mami yagimpadde nze ngenda gikozesa. Bwero ngenda ndabanga tamwe kweddeko nga mpyanga we wagimuwa. Nze ngenda gikozesa. Mbwa abalenzi batebeesiba tawero. Abasinga eyo tebazeesiba. Ajajesiba kato. Kataali principled. Kataali principled nnyo. Sha. Kato omumanyi oyo looya. Oyo agenda balooya waffe. My son Kato looks good. Oh, he's smart. Wow. Yeah, oli musanyufu? Yes. Nze nga sikulaba bw'oli musanyufu. Alina kasimayiro ke. Ofunadde emikwano? Yes. I can't wait to see your friends. Ngenda bakumiko. Ona bayita n'embabu zaako. Omuyani? Omu bamwita Latifu, omulala Mulisa. Mulisa. Kale ngenda balabako. Tolinako mikwano bawala bannange. Oh, bannange. Concerned parent. Tugenda kukubira mami waffe. Olwo mami waffe Amerika bwe tujja okukubira abuuze ku Kato. Mutoleke kino Nabanga sala naye ndabika. mujiremu serefsazi yabadde mu ddomu Your friends. Olaba Judith takyakaaba bannange Judith takyakaaba. Salomina Kenson. tunulidde video gyotaddeyo noga ne antu balina olugambo. Tolino tugenda kusiibuloddeyo mu kyalo ffe tuli b'e Kampala. Bebaza mwebale, nanti mwebale kuyamba. Emmere ya viddi baginyumiriza naye mami waabwe agirabyeko. Ddala. Bannange. Nsaba bamami ba Kato, mami wa Kato, musaba nti yeebalire ddala. Kyasobodde okukola Katonda yaba amuddizaawo, nze sirina kyonna. Neba anti omuyiseemu. Mami Hope nkusaba Mukama yaba akuddizaawo kuba nze sirina kyensobola kukuddizaawo. Nsaba ne mami wange ono Katonda yeebale kubakulembera era nsaba abongereko bwe mujje muzeewo. Wakati bannange mbadde nk'abamaziga nga nti olowooza abaana bange banaasoma batya, banagezaako batwala ku ssomero ne babagoba mu nnaku bbiri.